kuwayo ngo muwesa yoto omuliro njja kubala musako nti mutyano yona je muwangalira nokubabuzako abalwadde mbasasirako banange nga mulabye abatoto badde enkompe namwe mbasasiddeko nga banaffe abasi abo abesitalide ku misala nyanja mbasasiddeko naye ate nensanyuka wamu namwe abafunye ebirungi ebitotoganye okira etogero y'obulomu muyoge yoge banange tusanyuka wamu namwe nze musibo sa Geoffrey munabusiro nkonge ya mvule nantagwira cheyachi muchi wowolo munyagwavu ataina mazitali andi sava kubani mwana wabambeja omukenku mulimirwa sava sajja era sava sonyi waluka luomya okwetolola sengeno na bulamu mbategeza nti mukalire nga batutu bwakalira era natelera mu kibiba mukulu ki wowolo ndoza bajjajja fe babera kusomoka ne batuka mu kyasa kya fechin tebandiridde kuba edachi kezo bazimu akubuuza ako natwale edachi kanga bihinga akubuuza kubuuza omugabi wemera aba yagenze dda kumulala oba agenda nga agenda tondo tunamukula kino ntondozi agende baganda bafe twakoze ne bakadde bafe aba info trust property consultants go gwabwe gwa mataka kyoche bayinza okukolera kyekyacho oyina ettaka lyoyagala libaguza oba oyagala kugula ku bodduka mbiro balina ettaka mu kibanja mpola otekayo akasente mpola mpola ne baana ne balikuwa ngaozimazeeyo nerino eryo nti zendeese eddene lyange ndibakubye mukampe tebakoma oko bagaba amagezi agakwatagana ku ttaka oyagala kugula tomanyi bagula batya ekyapa kyeki simanyi poloti byebiki simanyi abiri ku kikumi byebiki genda bakunnyonnyole ate tebakoma awo ettaka liriko emigozi limbi genda yo bakuwe baloya bakuyambe banaffe abakola ebweru balina enkola osavinga nabaka sente kasaka wezaayo mwaka mulamba abeddu bakutera amagoberinga banka atuwa info trust nga vazenyo sikuta kulonda ila kulonda ata kulonda chapa mga chini na mumanyago chicha asumaka kumulembe kuna umutebi yeyo mero ulonze muna kona kulonda baganda bafe abatele dente ndeka tutandike onakuruwa lero mkuru ya tugambi agenda kuja tujukize tukube flashback tujukize ebyali nga makago Muganda nga byo makago abajaja fechateka bino bamu Tata tutandikide olwa. Era bwe gabanga makama ganda abatulaba. Nga tegali mu bino. Basoke bo benyine nyine bekebere kebere mu babitu nulemu. Nenga tunabisoso tu. Omulembe guno era bijja kuulita na fera bibamu. Njya kugamba nti tewali buzibu mu kutambula naffe mulembe guno naye abensangi zino ate bobe batekawo kiri nti guno mulembe gwa dotcom kyebe sibako ate no batekawo kano nti munyumungu zemu nko ngo mulembe kwa munyumungu zemu